kusoka mwala mnyarwani. Chakubidi wa mjia kuspeke hotel bagani. Mukazi kwa kumanyo manjira. Ne testa ziwa testing zanga wa gendo kweba kapo. Nsenda ziweleza. Muwa de Dubai in 2 weeks time. Naka kaboya akache mkuko yamba do. Omusajja wo walu zambo. Wolo wo zambo omusajja wo. Eh? Walu gambo wichi mwa jinsi ndikira. Sente zangi ze mbadeko. Oshugulida. Ekisinga okunuma tosobola wakajja omanyira nadyo bayo omukazi e Canada kwa mulideko ng'ayogera obwo bawulira banvuma kubanga bakimanyi who is me in nadyo pens life nabikirye mbakolidde nze mama w'abaana ba nadyo pense bulamu bwe nze mukyala we owaddala kubo bozze n'olugezigezi lwo ng'otandika okufuma abantu kabaka alina okuwasa abakazi baayagala okiwulira but alina okubawasa omukazi gw'otanzeewo muwe respect totandika kumuvuma okiwulira totandika kumuvuma omusajja kenyini gw'ogamba gw'okireininga mbu simanyi gwe n'abagereka whatever the thing wuliriza omusajja agamba bamuforsinze bamuteddeko pressure ye takulinako kankubulire kankwatukire okitegeere takulinako omusajja siri yaliko tomanyi myaka gye mbaddewo tomanyi lyembonyebonye naye tomanyi lye tuyise mbuga otandika kuva ebintu ebyo byonna tebyandituse wano webituuse nze nabadde nasirikidde ebyange ngandi eno saagala nakumanya nina obudde butono nnyo naye mukazi gwo gotandise okusindika abantu banvume weraga mu sente zange mweweragira tofia babadde nga bakutwala ku KFC sente ani abadde nga aziweereza yewe simanyi baniisi bakadaga bafuna za accident nga mbadde mbajanjaba lwaki temuvaayo ne mwogera ebintu byonna bwe mbadde mpeereza nabyo be asa gw'obadde obifuna gwe asa gw'obadde ofuna ebintu bino amasimu masaawa buli kimu ndekeki apart from sente kakati singa nkere nkya nengatta kati zino sente zigenze kufaamu zino sente zibadde zigenda ku bulamu bwe zino sente zibadde nga zakulya zino sente zibadde nga zikola service ku bulamu bwe zino zibadde nga zigenda mu nnimiro ozirina zino z'amafuta imagine n'obwakabaka tebulina sente kambabuulire bantu mmwe naye nze nsirise ebyo byonna tebyandivuddeyo nsirise gwe oba bagenda kuwasa oba tebagenda kuwasa kimanye bajja kuteeka wali eringa kifaananyi mu lubiri omwami wange akomewo nera adda nituule tukezze okiwulidde lekeraawo okummanyira ebyo byokola mbu onvuma simanyi onnumisa nze ndi mugumu nnyo n'ekirala nze maama w'abaana ba nadyo ekirinjawukanya n'omwami wange kuli bakufa twasayininga okiwulidde mu bulungi ne mu bubi kati bino is just a matter of time gw'obozze tulokusa kati olina sente omusajja tusobola mumenkeinga asala enviri za 5,000 masaji wa 6,000 special treatment za 5,000 every week kati tubalamu since 2015 up to today sente mmeka gwejovya zino zinzirize kyenjagala njagala bwenkanya olina okimanya you have to recognize me I'm the first wife of Nadiope era nze mukyala wendi nnyo ate sirina wendaga ate nkyaliwo mwabankisatisa mbu munkubira amwena a British nationality tewali kigenda kuntuukako ne polisi nagitegeezeza dda sorista wange knows what is going on tubali nze ku lunaku lwambaga